Nsaba bannayuganda bannange mwenna buli omu gy'oli obutayawula mu region ki gy'ovaamu wabula ffenna tuli bannayuganda. Mbasaba buli asobola tugatte eddoboozi lyaffe ffenna nga bannansi ba Uganda nga tuyambibwako ababaka baffe aba Parliament bannakibiina kya NUP nabo bannankyukakyuka wamu n'obukulembeze bwaffe ba Lord Mayor, ba Mayors, ba Councillors wamu ne munnayuganda yenna gy'oli tugatte eddoboozi lyaffe ffenna nga tubanja baganda baffe bano abali mu makomera. Gavumenti ya Uganda tubasaba mute baganda baffe bano tebalina musango. Abaana b'abandi bali makomera emyaka mingi, balina famire, balina ab'enganda, balina okuteekerateekera obulamu bwabwe obw'omu maaso. Ne mubakumidde makomera ffe tukkiriza nga bannansi ba Uganda nti abaana abo oba baganda baffe abo tebalina musango, wabula mubavunaana olw'ebyobufuzi. Bwe muba mukkiriza nti balina omusango era nga mukakasa mubatwale mu kkooti bavunaanibwe, bawozesebwe, basalirwe emisango tumanye. Tubasaba mute baganda baffe ekitongole ekiramuzi, Ssabalamuzi wa Uganda wetengerere, ekitongole ekiramuzi mwetengerere, mutwale muwozese baganda baffe bano bave mu makomera n'abalala bangi. Muganda waffe King Zale tetumanyi gyali yawambibwa. Tubasaba mute baganda baffe mu Bunnambiro balina famire zaabwe, abaana b'abandi abato mubakuumidde mu makomera. Mwe muwulira mutya nga abaana bammwe bali mu makomera? Mwe temulina baana, bakale baffe abali mu buyinza mwe temulina baana, temulina musaayi, temulina baŋŋanda zammwe n'abaana b'abantu. Abaana b'abantu ne mubakuumira mu makomera, abaana bali mu kudda mu masomero. Kati abaana b'abantu ani abatwala mu masomero? Ani abatwala mu masomero? Lobina Nabbanja saba minisita wa Uganda ku fulo ya Parliament, mu Parliament ey'omulundi ogw'e11 wayimirira ku fulo ya Parliament n'ogamba nti gwe ne bakama abo omanyi John Bosco Kibalama gyali. Tukubanja John Bosco Kibalama omuleete oba mulamu oba mufu, tulage abaana be n'ab'enganda zaabwe nti omwana wammwe yoyo oba yaziikibwawo. Tubasaba muwe baganda baffe eddembe. Nabbanja gwe tukubanja Kibalama gwe ng'omuntu wamu n'abo be wagamba be wamuwamba nabo era b'omanyi nabo gyali John Bosco Kibalama. Bano bonna be tumanyi nti bali mu makomera. Gavumenti ya Uganda, ekitongole ekiramuzi, ebitongole ebikuuma ddembe, tubasaba bano bannansi ba Uganda, bano bannayuganda bannaffe, ffe tetulina mirembe nga baganda baffe bali mu makomera nga mubavunaana olw'okuwagira Kyagulanyi Ssentamu, olw'okuwagira NUP. Bassebo ne bannyabo nammwe mulina abaana, mulina famire, mulina ab'enganda zammwe, mweyagala nga musanze famire zammwe awaka nga muzzeeyo, ne bano bwe twagala babeere balabire bakyala baabwe bateekereteekere obulamu bwabwe obw'omu maaso. Bannayuganda mwenna musituke tugatte eddoboozi lyaffe ffenna tubanje baganda baffe abaasibibwa olw'ebyobufuzi. Nabbanja tukubanja John Bosco Kibalama ateebwe oba mufu muleete omulambo tugulage ab'enganda ze n'abaana be.